Banacheka mwena amanya enze Shafi Kuruanga ndiwone muna ichibule Faruk aliku kamera tuze no mwami Ruama Simon Peter aito ogere ku nsonga ezikwatagana katali ke wacheka bingi nnyo bimuulidde era bingi nnyo bimwetaawo kubanga mumanya ate project yammwe oba ya project yaffe wa wesobodde okubanga etuuka so mwami Ruama nsaba obuze kubawuliriza mbalamusiza abawuliriza omukutu gwaffe guno era mbaagaliza okuwuliriza obulungi bino twagala bitegeeza mmwe mumanye projekiti yammwe wa wetuuse era musobole nammwe okutwegattako mu speedi nga bwe twagala ati se omwami Ruama abantu bangi ekibuuzo babuuza ebintu bingi nnyo baagala okumanya ebintu bingi nnyo era naffe gye tubeera tuwulira nnyo nti akatalo sanga kandi genze mu maaso naye emisango egiri mu kkooti miyitirivu nnyo era twawuliddeko nti ne wiiki ewedde mwali mu kkooti ensonga ezo olowooza tezikosa akatale ke wacheka okugenda mu maaso kituufu buli wabeera embeera bwe zityo abantu emitima gyabwe gidda nnyo emabega naye abaganda bagamba nti yatya okwogerwako teyazaalibwa tulina okukola abantu kye baatutuma okukola paka bwe tulituuka ne wabaawo omuntu yenna n'atugamba nti aa gwe nkujjuludde jyangu eno oba gwerekera awo ekyo ekyo nga tekiriwo tweyama eri abantu tujja kukola kye baagala era nabo kwe kutuwa ssente zino nga bamanyi tugenda kukola kye baatutuma nga tewaliwo tusobola kutiiririra bantu abaatukwasa ssente zaabwe kiri dangerous nnyo okutya omuntu ayita mu kkubo ng'awoggana okusinga okutya ow'omunju kakati tutya nnyo ab'omunju abo batuwa ssente zaabwe mbungi okusinga omuntu ali mu kkubo ng'awoggana tujja kukigumiikiriza ekyamakooti tetusobola kyewala nti shawuli yaako eyo gy'olaba yaggwa dda n'eyagizimba yafa n'emisango gyayo tuwulira nti gikyaliyo mu kkooti awali enkulaakulana wabaawo ebintu bingi naddala abantu okubeera nga balina endowooza nti lwaki gundi yakikoze era yembeera gy'olaba kaobe mu gavumenti ogenda okuwulira nga n'oli alaba nti naye asobola okubeera pulezidenti lwaki oli ye pulezidenti era n'atandikira awo entalo wuno kakati buli wantu wabeera abantu abangi wabeerawo ebizibu ne tujja bigumiikiriza ate buli kinaavaamu tujja kiwa ekitiibwa kasita kiba nga tekikwata ku ssente z'abantu oba mu kufiirwa kw'abantu olowooza mwami Ruama Simon Peter ssente ezikozesebwa okugenda mu kkooti siz'abantu bo nga bo kituufu ssente ezikozesebwa mu bintu bino zonna ez'abantu era ndowooza nti kyali badde tekisaana zoonoona naye omuntu akuwaabira ebimu ku bigendererwa bye ebyokulaba nga senga abaako ne kyakusinze afunayo akasente ako ye n'akakwata n'akatwala n'akalya kakati abantu abatabuziwe batyo abazungu abayita baba basabotaging basabotuwas buli wantu babeerawo oli nga alaga nti senga ekintu ekyo nkikolamu bwe nti bajja kumpita bampe ssente bwe bataazimpe bwe mbatwala wali bajja kufiirwa zino bwe nfunako newe mbakwatidde mu kkoona bajja kubaako ne kebansasula infact twasasula wano miliyoni nkaaga baatugamba nti tetumenya ekifo kino tulindeko abantu ne bagamba nti ate baabatugaana be bananyini mabaati gaffe buli kintu kyonna kye twateekako kyaffe oba waliwo abawaabye nga bawaabidde kyeyamaani si yeti kyeyamaani ye nannyini bintu byaffe ne bajja ne babitwala twamaliriza batugamba nti abo baali bagenti ba kyeyamaani ye yabalagira era ne batutanze wano miliyoni nkaaga naye ebyavaamu bye byali bisinga obulungi okusinga ku ssente ze baatuggyako kuba twali badde n'olwaliro tukyalimu ebyo lindako kati abantu bangi ababeera mu matulu babwe gatyo ate ekizibu nti babeera n'abawagiza emabega babeerako ne gakyala kimpadde emabega agabagamba nti mukole kino tusobola okufuna kasente babeera ng'era bano abasuula ebinusu mu kkubo naye tujja bbe eŋŋanga paka wetunaalabira nti tumaliriza omulimu gw'abantu katusabe tulabe ekyewe kinaatambula mwami Ruama abantu beebuuza era beewuunya nnyo nti lwaki musazeewo okusenda bulooku C weetandikira esobole okuba nga etandika ate nga bulooku B ne A tezinnaggwa ate nga bulooku B mwagitandika yeegenda kuggwa ate nga A yo tennaggwa ebamaki ng'ensonga yategeerekako naye lwaki C etandise
ngate B aitena gwatenga abantu mwabasubiza nti B bagenda kuba abajingira serio ketandike bozala abana wabuzala omwana tomala mutusa mu university olyokozala omulala ono bwatandika ekibiina ekyoluberero ng'ozaala y'omulala watandikira nasale ng'oli ali mu kyakusatu kati bano basoma olaba bwe batuuse bagenda maaso kakati n'oli katuzaaleyo omulala naye atandike n'amalindirizi gatunuulidde nnyo ekifo ekyo okulaba nti kiri awo nga kyereere nga tetunnakitandikako gakyala kimpadde gaagala gabeeko nekyegasobola okusuuza awo era byebimu ku byeboogera lwaki tebatuwaako bakuwaako ng'eri ajjajjaawo eritaagula ssente aa kakati oli wuli ali mu siniya ono wuuno ali mu pulayimale era olaba enzimba gye tuzimba nti buli wantu wagenda tewenkana na wannaawo tuba tumaliriza eno ate wali nga watandika ate wano wanaaba watuuka wakati ate nga na wali watandika kyetwalaganya abantu obuzibu bwaffe bumu nti omutaka w'ensawo yatukotogedde nti ajja mpola era kyekimu ku byenkubiriza abantu omulimu guno wetuba twagala ogutambuliza mu budde tubeere n'akasente nga kajja mu budde beekubirize toluwinda nti nditwala kingi waliyo n'olugero olugamba mbwa yafa tatuuse gwereeta z'olinawo dola ataano dola kikumi dola bibiri z'olinawo zonna ziggyemu ezo z'olina kuba omwana ajja kulwala enkya agenda akuttira omukisa gw'okumaliriza akayumbako n'ebirala bingi nnyo ebiwulirirwa naye lwaki olowooza block B block A bwe mwava ku block A yali ntono block B nnene olowooza ne C egenda kuba nnene okusinga ne ku B ebintu ebyo bigenda kugwa mu budde ki block C esinga bino byombi ebibiri obunene tesingana ate D D ate yo ntonoko tetuuka C naye ate era ndowooza yo ng'emu eyagala okuba nga eyenkana bino ebibiri kati bino ebibiri bye twasooka bino byebitonoko naye kyengezaako okugamba nti wano we twasooka era wewaali awali hot cake watunuulidde enguudo bbiri olw'omu maaso na luno olw'omu mabbali sinakindi n'olwokusatu lwe tugenda okuteeka ate emabega waayo kaakati twayagala tutandikire eno ng'omubbi ayanguirwa nnyo okujja okunyagako eno ku luguudo okusinga okunyagako eri emmanju kaakati tujja kgenda mpolampola bwe tutyo nkugambye nti obuzibu bwaffe kwe kuba nti nno abantu ssente ku lunaku zeeyongera okukyuka mu mpanyisa kale ziba kaluubiriddemu kuba zijja kitono mu ggwanga ate nga n'empanyisa buli lunaku yeeyongera okukyuka naye mbagamba nti gwereeta ekitono ky'olina ate nakyo kireme kukwatirwa mu nju nga waliwo ebizibu ebirala ebizze mwami lwama nga atuuka ku nkomerezo ya puroguraamu eno olowooza abantu obawa assurance ki budde ki oyinza obasuubiza nti mu bbanga bweru tusuubira kino mu bbanga bweru tusuubira kino osanga kinaabazzaamu amaanyi nze kyemmanyi nti emmotoka gy'olinye determining obudde bw'ogenda okumala bw'olinnya helikopta bagamba wano ddakiika 2:25 ba Masaka bw'olinnya bbaasi n'omala essaawa emu bw'olinnya zino endala loole n'ogenda omala essaawa 3 mu kkubo akati emmotoka yaffe amafuta agalina ogigenda mu edduke gava eri bo era senga amafuta gajja mu bungi wano tujja kudduka emisinde gy'otasobola nakumanya naye amafuta gaabwe okuba nti gajja matono ne kontrakita kyova olaba akola kitono okusinziira ku mafuta gaaba afunye agamukushing okukola omulimu gwaffe ekirabiddwako nti fula eno gye tuliko oba first floor batandise okubanga budget partitioninga olowooza nze nga nze we mashula mundabanga abamaliriza ensonga eno olowooza ebbanga terikendedde ekituufu kiri nti era kiri twakitunulamu ekyokulaba ng'omulimu guno gwonna tugukwasiza wamu ne tukkiriziganya nti omulimu tugukwasa mu bitundu bitundu kati eno bulooka eno gy'olaba yo senga eba ewedde tuba tuliita abantu ne bagiyingira tulina obudde bwe twagala okugenda okusinkanako omukulembeze atutwala owa atwala ekibuga tumunnyonnyole ku nsonga y'emu tufune olukusa nti buli waggwa abantu bayingire buli waggwa abantu bayingire kasita waba nga tewakyali kintu kyonna kigenda bataataganya okuva waggulu nti oba kigwa kati entegeka yaffe eno yo gwa mukaaga
ogw'omukaaga gugenda okutandika ono wajja kubeerawo amaduuka agaaka ngalimu n'ebintu inshaallah katusabe enkozi mwami wama nsaba osibulize era obateekemu n'amaanyi nti ensonga oba ekizimbe kyabwe wekiri nnyo era bajja kuba nga bafuna obuduuka bwe omulimu ogukolebwa nsuubira bagulaba buli lunaku wonna bwe tuba tusinzidde netugubalaga batuwongere amaanyi kuba ku maanyi gaabwe kwe tutambulira batuwongere amaanyi omulimu gwe infact siffe bongereyo contractor amaanyi naye mbaagala nnyo buli muntu yenna ayagala ekizimbe kino kigende mu maaso kino kyekimu ku bizimbe by'abantu ba bulijjo kigenda okwegatta ku sawuli yaako ne bannaffe ab'ennakasero bwe banaaba bazimbye n'ab'owino naye nga kino kyekigenda okusooka okwegatta ku sawuli yaako ng'ekizimbe ky'abantu mu Kampala mbaagaliza buli muntu yalifunyeeko akatono n'asobola okuba ne sente ez'ensibo z'agenda okujja wagenda okujja sente z'ensibo okuweerera abaana be n'abazzukulu Amina, sebo tuyanza nyo tuyanzege oyo abadde mwami Rubama Simon Peter omwogezi wa katali akiwa Kisekka Iranga mwina abagala okumanya Kisekka market osobola okujja ku kizimbe kya Kisekka Auto Spare Center ku first floor S11 enamba z'essimu ezo z'olaba wansi ku screen ate nga oba obaagadde osobola obafunne ku YouTube kwe bali oteekako obutezi Kisekka Market Project oba obafuna bufunyi oba www.kisekkamarketvendors.com yonna ensonga ojja kuba nga ozitegeera bulungi nnyo webale nnyo mwebale eddala amannya mbadde Shafik Lwanga wamu ne munaye Kibule Farouk ali ku kamerawo mwebale nnyo mwebale eddala